Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Omwami n'omukyala bakatumba twagala okubayozayoza okutuuka ku kkula lino ery'obufumbo era tubagaliza birungi beerere tusaba Mukama Katonda abibayiseemu bulungi. Ffe tuli wano eno nga abakozi abakola n'omwami n'omukyala bakatumba naye twebaza Mukama nti nno atubeereddewo mu mbeera yonna era omukolo tusobodde okugutuusa ku ssaawa eno nga bwe mugulaba yadde enkuba tutataganyizaamuko naye era ekyo tekitugaana kusanyuka kubanga abannanga obufumbo tebutuukikako. Tusooke tukubire omwami n'omukyala bakatumba mu ngalo. Abantu bakatonda mwenna abali ku mukolo guno Mukama waffe yeebazibwe. Abatali mu kulya tuyinza okuba Katonda mu ngalo nga tusinza gy'atukoledde olunaku lwaleero. Njagala okutuusa okwebaza Katonda olw'omukolo gw'olwaleero. Katumba ne Florence Mukama tumwebaza kyabakoledde. Gye mumaze nga mutambula tugyebaza Katonda naye gye mutandise olwaleero jjo mitukuvu ddala. Twebaza Katonda era nga tubagaliza okutambula obulungi mu bufumbo obwo. Tusaba mu bwesigamye ennyo ku kkanisa n'okusaba Katonda. Twebaza Katonda Matters Church olw'okubatambuza obulungi ne bonna abadde okumpi nammwe okulaba nga mukola omukolo guno. Omwami Kaweesa yabayita mu kkanisa yaffe tumwebazizza n'abantu bonna abali okumpi Bestman n'abantu bonna abakozi aba CMF okuteeka omukolo guno nga bwe gufaanana. Twagala okwebaza buli muntu yenna taddemu olw'okufaanana obulungi bwe mutyo. Katumba ne Florence twebaza nnyo olw'okukuliza abaana baffe mu kkanisa. Sunday school ebazimbye era beegombesa bubalabako. Twagala okwebaza ekitongole ekyo olw'okulabulanya abaana abo bulungi. Nammwe tubeebaza mwagadde nnyo ekkanisa. Omuntu asabirako mu maka gammwe muli bantu baaniriza b'abagenyi. Y'ensonga bakituze bangi ku mukolo eno wajjudde n'eri wajjudde kubanga muli bantu bakwaniriza abagenyi. Mwebale nnyo tubakubire mu ngalo era mukitwale mu maaso. Abagenyi mwena abajje ku mukolo abagole baife olwaleero luno omwami Katumba n'omukyala Katumba mwebale kukozesa kitiibwa bagule ku ngalo. Mwebale ino kutuweesa kitiibwa nenda ino okwebaza Katonda atutuusiza omukolo guno gwajja bulungi kuti. Nebaza Katonda kubanga ekiseera kikyali kyawala nga tuli kumusabanga emikolo nga gino gibeewo gitereere waife era gituukirire. Abazadde bantumye okutuusa obubaka obutonotono eri abajaguza b'olunaku luno. Okusooka bangambye tewali kiba mawulire gebatamu agajjako okubeera nga tusiddwako abagole. N'olwekyo tinnoze ngenda kwogera bitono nnyo bye bampadde. Ekikulu kwebaza abaana abagole ekitiibwa kibawadde Katonda. Okudda eri Katonda kibadde kikolwa ky'amaanyi. Ekikolwa ky'amaanyi nabakwata mukubye mu ngalo n'ekikolwa ky'amaanyi okusalawo okudda eri Katonda. Kakati ennaku zino zonna tugamba tewali kintu kyonna kikola oba oli mugezi otya oba olina amasente zefaanatya buli kitukola kyonna tukikwasa Katonda mu
kutya mukama amagezi magagira ki wegasookera sibabulidde erinnya lyange njagala mutegeere bulungi ayogera yaani Yesaaka Edward Sserunjoki tubeera Busula nabasitwana bali wano bonna tuli Busula Bulemeezi gataata nze nzira Bulotani oba mukitegedde ekyo bulungi nze nzira Bulotani Lukwago azaala Katumba omugenzi ekyonono obufumbo ennaku zino kiri nti abazadde bonna bagalina abaana bano wangalire mu bufumbo naye obufumbo baki bwonooneka amangu ate waliwo enjogera endala egamba sitaani engeri gyakwatamu omufumbo ali mufumbo obutukuvu ebeera ya njawulo muwulize n'olwekyo kati muyingidde ekitimba ekya sitaani ate abalwanyisa mu ngeri ya njawulo naye ekisinga kimuteeka okwegendereza ennyo kyembasaba mubugabanye bulungi emirimu gy'awaka mwebale nnyo basebo ne bannyabo okumpuliriza omukolo gw'embaga okutuuka ku ntikko babeera balina okusala keeki so ogiyita akatuuso naye nga keeki omuntu yenna bw'agenda ku mbaga n'atalya keeki abanga atagenze ku mbaga. abange fetulengedde eddoboozi oliwulidde kulikayo bebi akaseera tukabawe kale awo olabira omwami anaagula ebyokulya ewaka abirya nabyerisaliza ebizinesi kadi sinaziraba weziyita mu bantu bwatyo yamunywesa bwatyo ne Florence yalya era we yamaliriza okulya obuyimba bwatyo yamuwa n'ekyokunywa n'anywa Florence naye appetite kweri jjukira nti omukyala bamwe omulundi gumu neera abakyala baagala enyongereza bana Prince Katumba n'abeebaza nti bwebana okuzaala ekkula kibamaliza n'obula abakadde ba Florence bakkiridde enkolankola tebagabula abakadde bakyusiza era ne bakomawo nga basanyufu ddala. Abadde butulire ngeri gye twaba mu kyalo
Embaga yaffe esooka ewedde tugenda kubera nga tukutuusaako amaloboozi ge mutusindikira ku WhatsApp ne mutubuuzaako myaka 10 nga tuweereza embaga ku TV. Thank you. Hello. Hi. How are you, Mukwano? I've followed you since I was still in high school. My name is Olivia. I'm from Chireka. Kwagala nnyo Mukwano. I'm your #1 fan. But please help me post my sister's intro. Yeah. Tukwagala nnyo. Emirimu gy'okola tugisiima. Though tetunnakuwaayo any business, but we shall. Inshallah. Bye. Mukwano esawa yaffe esooka ewedde kwe bali kubeera nga you're keeping it Delta. Like ngobeera ku Delta era nga bagamba what are you doing right now? Bagamba I am watching Delta TV program Okwanjula n'Embaga. I am on Facebook Live. I'm watching Delta TV Okwanjula n'Embaga. I'm on YouTube Sharita's show watching Okwanjula n'Embaga because I know one day one time nange njabeerako nga Sharita yambuza ebibuzo nga ndi ku Delta. Webale nnyo Mukwano yebalire ddala. Jangu Sharita's Bridal World teeka omukolo mu lunaku lumu tusomesa abagala enviiri. Hilwater ge mazzi gobeera onywa goboteeka ku mukolo gwo wangula awadi ekyo kimanyi engato nzija Katoseo Center ekiteteeyi ya Kinyambaza ye City Bridals galika mu Plaza Quentin Road eduka namba GF34 wano wendi ye Malakai Ecology janguko ku Malakai ojja kunyumya ojja kuneebaza Malakai eri kitende katikene mbulango nkwagala nnyo Ochalaba Okwanjula n'Embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hilwater Purity nothing less.